Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda abalungi, babuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, era nga nsaba Mukama atutegeko omwoyo we nga tuwuliriza ekigambo kya Katonda ekya leero. Olwaleero ngenda kwogera ku bintu eby'enjawulo, ng'era okusookera ddala njagala okwogera ku entegeka z'omulabe sitaani eri amasomero. Era okusingira ddala omulabe sitaani ayingidde nnyo ne mu fellowship, kuba amasomero agasinga balina abaana be bakuŋŋaanira ddala olw'eggulo nga bamaze okusoma, bakuŋŋaana ne basaba. Ddala amasomero aga siniya bakuŋŋaana ne basaba, gye bayita fellowship oba scripture union, bakuŋŋaana ne basaba, ne wabawo munnaabwe n'ababuulira enjiri. Amasomero mangi gayina, naye kati omulabe sitaani ayingidde mu ezo fellowship. Abantu abali mu satanism bayingidde mu fellowship ezo, ne babeera nga ne batwala obukulu mu abo abasabisa abaana, ate baami ng'abaana tebakimanyi. Kati sitaani n'atandika okutwala abantu nga bafuula ba agenti be, ng'abajja mu fellowship naye ng'abaana bangi bambi tebalina kye bamanyi, beesanga bwesanzi nga bali mu kintu kye batamanyi bwe kitandise, bategeera luvannyuma. Kubanga aliyampuliriza ddala oba mwana wa ssomero, oba oli ku university, oba oli mu secondary school, olina okumanya nti abantu abasinza sitaani, abantu abagoberera satanism, bangi nnyo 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 nga bw'olaba bw'oyinza okuyita abalokole oba abakristaayo. Abasitaani bangi nnyo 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 nnyo, ekyewuunyisa, lwakuba tebeeraga mu bantu, kuba bo bantu ba mwoyo, tebeeragane, bangi nnyo bayitirivu. Ate buli muntu wa sitaani bamugamba buli lunaku oba kisoboka aleeteyo abapya abantu nga kkumi. Omuntu wa sitaani okuleeta abapya tajja n'agamba nti jangu osinze sitaani nedda, wabula ye omuntu wa sitaani bw'ajja asooka n'akutunuulira n'alaba oliko omuliro gwa Mwoyo Mutukuvu, oyina enkolagana ne Katonda. Bw'alaba toyina amanyira, toyina bukuumi, toyina muliro gujja mwokya, kati ye afuna ekintu ky'asobola okuteeka munda mu ggwe. Asobola okufuna ekyokulya, asobola okufuna ekyokunywa, n'agamba ddya ku kyokulya kino, ddya ku kyokunywa kino, kuba kimanyi toyina bukuumi. Ate Mwoyo Mutukuvu tamulabamu mu ggwe, kuba waabaamu abaamulaba, abalaba omuliro gukwetoolodde. Kati walaba nti toyina kintu kyonna, toyina bukuumi bwonna, n'akuwa ekyokulya ekyo n'okirya, tosigala kye kimu. Bw'akuwa ekyokulya ekyo oba ekyokunywa n'ekyo, tosigala kye kimu. Era ekiro nga weebase, ebirooto by'oloota gw'olaba ng'aloota n'ebiba bya ddala, osinkana abantu ne babako bye bakuwa, ne mubeera mu miitingi ne mwogera, naye bijja buli lunaku. Kati okusooka tobifaako, ogamba kireka byabadde birooto, naye otandika okusinkana abantu b'omanyi mu bulijjo, era n'emisana otandika obbasanga ne bakuyitako nga muli ogamba omuntu olayika namulayiko mu kirooto. Bo baba kumanyi kuba tebiba birooto, kuba bajja ne bayita soolo yo n'egenda n'ekola nabo mu miitingi, omubiri gwe ne gusigalawo nga gwebase. Kati omulabe sitaani bino byali mukola mu masomero ddala ga secondary, abantu abakuulira fellowship sitaani abayingiddemu bangi. Zezo fellowship z'owulira abaana basaba mu masomero, ne mmala okusaba omukulu wa fellowship n'abagamba nti bannaye waliwana amazzi g'omukisa mujje mwenna munyweko, naye nga ayimirirawo onoonywako nga w'oli, n'abagamba amazzi ga mukisa, naye buli omu onywako n'oddayo n'otuula. Bambi abamu nga tebasobola gaana batya, babuulira omutima gwabwe nga gugaanye, naye nga ekisooka muli beebuuza abalala banaakiraba batya, y'omukulu atusabisa anaakiraba atya. Kati omuntu ye nga tayinza kwesalirawo nga ye naga banne sijja kukola kintu kye sitategeera. Kati bali abanywa mu birooto babaaniriza, era oliyo omukulu akulira abasaba ye abamanyi kyakola. Kati omuntu nga toli wa mwoyo, bambi si kyangu okulaba agenti wa sitaani, naye obumu ku bubonero bw'osobola okulaba, bw'omutunuulira mu maaso aba alimu obukyayi, asobola okuseka wano kungulu ng'olaba aseka ku kamwa, naye w'otunula mu maaso ge, kuba amaanyi gaabwe okusinga gabeera mu maaso, w'olaba mu maaso ge abeera alina obukambwe obw'amaanyi,
abeera nga omanyi omuntu ayagala okubuukira oba kuyuzeyuze amaaso kye gabagagamba, newankubadde wano ku mmwe ayinza okwogera ebintu ebirungi naye tunuulira ku maaso. Ekyokubiri wamutuukako, omutima gwo gukuba nnyo nnyo gwe tomanya kwe kiva, naye kasita omusemberera bw'otyo oba amaaso gammwe ne gasisinkana, omutima gwo gukuba nnyo kati ye ng'akimanyi takuwa budde kumutunuulira nnyo mu maaso. Akujjako mangu amaaso oba nayogera ng'alina kyakola, naye ye ng'aba akimanyi kuba mu mwoyo ye aba akulaba. Kati bino bye bigenda mu maaso mu masomero. Kati buli gwe anywa ku ebyo oba n'alya ku ebyo bayita eby'omukisa ku ssomero, bambi mu birooto abaana abo babaaniriza. Bwe babaaniriza nabo batandika okuyiga nti ekitegeeza si birooto bintu bya ddala. Bwe yeebaka ava mu mubiri gwe, olwo n'agenda ne bamukosa endagaano ne bakola buli kimu. Babikola kiro wano emisana omutosola na kumanya, n'abazadde tebasobola kumanya kiri ku mwana waabwe kubanga baba tebakyamutegeera. Balabula bimwana nga naye nga n'omuzadde atuuka ekiseera nga omwana singa omuyita musabe waba asaba ebigambo tabyatula, bwe mugamba erinnya Yesu Kristo olaba ebigambo omwana tabyatula, olaba nga kwegamba takyagala na kyagala. Kubanga lwaki? Omwana muli aba yafunye amaanyi ag'enjawulo ge mutamanyi. Omwana aba asobola okukontrolinga muzadde we nga tamanyi. Omuzadde oba tonywa mwenge, omwana waba amaze okugenda n'ajoininga n'abantu ba sitaani asobola okukuleetera okunywa omwenge ng'obadde togunywa. Okujjawo singa aba alaba olina kyogezako mutawaanya, asobola okuteekako omuzimu ogunywa omwenge kwolwo otandika okunywa omwenge. Asobola okujjawo obugagga bwo, asobola okukola ebintu bingi naye nga temumanyi nti mwana wammwe, kubanga omutima gwaba yakyusiddwa kati nga walo sitaani ali munda mu ye nga yamuleetera okukola ekyo. Y'ensonga lwaki tulina okubeera mu mwoyo nga buli kiseera twegendereza ani gwe tuli naye, ki kye twogera naye, ani mukwano gwaffe. Ky'ova olaba omuntu ow'omwoyo kuno ku nsi talina gwe yeesiga, yeesiga Katonda naye ayagala bonna. Naye buli muntu ajja alina omucekinga mu mwoyo, olina omutunuulira mu mwoyo olabe mu mwoyo gwe kikyali mu kitangaala oba kizikiza. Olina omutunuulira n'olaba ki ekiri munda mu ye, kubanga ekiri mu masomero era twetaaga nnyo genda okubuulira enjiri mu masomero ate nga tugende tumanyi n'ekiriyo. Tulina okugenda nga tumanyi ekiriyo mu mwoyo nga naffe tugenze n'ebyokulwanyisa ebya Mwoyo Mutukuvu okuyimiriza kiri. Kati naawe obeera mu baana b'essomero ng'obabuulira naye nga mu mwoyo omanyi byolwanyisa, olina okulekayo ensigo ya Katonda ng'abaana mu by'obayigiriza. Omuntu yenna anajja n'ayimirira mu maaso gaawo nabo bagenda kulaba biki byatugamba, byatugamba bisaanidde mu maaso ga Katonda, biweesa Katonda ekitiibwa, atugamba okuva ku kibi, atugamba okwenenya, atugamba okutambulira mu butuukirivu. Kubanga abaana b'amasomero omulabe sitaani ennaku zino ebintu bingi nnyo bye bazze bye bawa abaana, bambi abaana ne beesanga mu bulamu bwe batategeera ddala mu bintu ebirala ennyo. Omwana asobola okujja nawo obujulizi ensi yonna ne yeewunya ne bagamba ekitegeeza bino ebintu bigenda maaso mu nsi oba nedda. Obubaka buno mbwogerako ali eyo, olina omwana gwe kennyini olina omusabira ddala essaala ya maama eri omwana. Musabire omwana omuteeke mu maaso ga Katonda, essaala ye Mukama ajuliriza era Mukama ajja kukola ekyo ky'onaaba omusabye. Mukama ajja kukulembera omwana wo, ajja muteeka mu mikono gye. Beera ng'osabira omwana ng'omusabira omulabe. Sitaani kyakola mu masomero kisusse, asindikayo abantu abatambuza emize emikyamu, basajja bannaabwe kwagala basajja bannaabwe n'abakyala we batyo. Sitaani abasindikira ddala mu masomero. Kati mu masomero waliyo n'abaana abatavaayo nga n'ebibuuzo webiba wa siniya 4 oba bya siniya ya mukaaga era ye ne waba amaze obikola tava ku ssomero, wabula ebibuuzo bigenda okukomawo nga results ze yakoze bubi nnyo era najja n'asaba naga asabaddemu yeetegereze akole bulungi ebibuuzo. Kati ng'eri amaaso g'abalala bamusaasira bagamba yi emyaka gigenda ate ozzeemu siniya ey'okuna, ozzeemu siniya ey'okutaano, ozzeemu siniya ey'omukaaga, naye ye nga kyayagala kusigala omwo mu ssomero, asigale ng'asaasaanya emize egyo emikyamu. Ebintu bye mbagamba mu mwoyo bigenda maaso nnyo kikumi ku kikumi.
Kyovola ba yesitani tayagala eno mu kanisa ffe batubuulire engeri gye tulwana entalo ez'omwoyo. Ayagala batubuulire ebintu bikyamuukiriza. Bantu batubuulire essuubi nga mutuufu essuubi teririiyo. Omulabe ye abbe ate era azikirize. Omulabe ye abeerenga mu mwoyo alwanyisa abantu naye abantu abatasobola mulwanyisa mu mwoyo. Katonda waffe wa ddala si wa kuteebereza. Era y'ensonga lwaki buli muntu alina okuyiga engeri gy'owulira n'engeri gy'olaba Mukama waffe Yesu Kristo. Waliwo ebintu ebituleetera kubanga w'oba tonnalaba Yesu Kristo ng'era tonnamuwulira ddoboozi lye oba ng'atambula mu nzikiza. Kuba wano ku nsi oba olina ebintu bingi by'otategeera mu maaso ngeri gye bikolebwamu. Kati oba ng'atambula mu nzikiza nga bagamba kino w'otunula n'amaaso go n'endowooza ey'oku nsi n'ogamba nedda tekisobola kubeera bwekityo, Katonda tayinza kukola ekyo. Naye Mukama lwaki yagamba nti buli amunoonya ajja muzuula? Katonda ayagala tusooke tumunoonye okutuuka lwe tunaamuzuula. Ayagala alabe obumalirivu bwaffe. Tugenda twewaddeyo munoonya kyenkana ki alabe kutuuka lwe tumuzuula? Kubanga mu kumunoonya mu kwewala ebintu by'ensi eno mu kutambulira mu butuukirivu mugenda nga twesalako ebintu byonna amasanyu g'ensi eno n'okwagala kw'ensi eno nga tutambula n'omwoyo nga tetutambula lw'ekyo kye tulaba munne obanga atambudde mu nzikiza n'ojja okwata ku switch y'amasanyalaze n'oteekako ettaala n'eyaka naye ng'obadde mu nzikiza naye ng'omanyi nti wano wentadde omukono switch eteekako ettaala eri mu kitundu kino kati bw'otyo w'obeera ng'onoonya Mukama kuba eby'omwoyo oba obiwulira dimoni bamalayika naye nga mutuufu tolina kyewalabye ng'obuusabuusa n'okubuusabuusa naye ng'omutima gwo muli gugamba ebintu ebyo biyinza okuba gye biri. Kati bw'oba onoonya Mukama Mwoyo Mutukuvu yakulembera kumukukkiriza n'oteekako switch n'olaba buli kimu kati era ku olwo lw'otegeera ebintu by'obadde osoma mu Bible kuba luli mu kusoko owolina ebintu by'obadde osoma n'ogamba ng'osoma Mukama ng'agamba oyo anoonya ajja kunzuula. Kati w'oba nga tonnamuzuula oba kwegamba oba obimanyi naye mulinga ogamba oba Mukama waffe kwegamba tubisoma busome naye nga teri kumuzuula kuli awo naye lw'omutegedde lw'owulidde eddoboozi lye lw'omulabye munne tosigala kye kimu. Abantu bayinza okulooza oli mulalu kuba otandika okwogera ebintu bangi bye babuusabuusa otandika okulaba bangi bye batalaba ne bawakana naye nga bawakanya ekyo kye batamanyi kubanga kye batamanyi bakituume kye bamanyi baabaagala bakisaanyeewo naye kye batamanyi bakituuma butuumi linnya. Naye ggwe oba wanjawulo otandika okusoma Bible ng'ogitegeera bulala kubanga buli kintu ekyawandiikibwa wali mu kukisoma kibanga ekyesoma gy'oli obanga mu kusoma Bible obanga ali mu kulya emmere y'omwoyo ng'owulira owoomerwa oyinza okusoma okumala ebbanga ddene luli ekibadde kitasoboka kuba wano oba osoma owulira nga oli mu kulya emmere y'omwoyo naye ng'okuwulira n'okulaba Mukama waffe Yesu Kristo okumanya eddoboozi lye tusooke tumanye nti okumanya eddoboozi lya Katonda okuyiga odduwulira gwe mukisa ogusingayo wano ku nsi. Wano ku nsi omukisa ogukyasinze kumanya kuwulira ddoboozi lya Katonda kusaba n'otegeera kati akuzzeemu era agambye kino. Ogwo gwe mukisa ogusinga kye tulina okusooka okusaba. Olwo oba ozudde obwakabaka bwa Katonda. W'ozuula obwakabaka bwa Katonda ebirala byonna bijja tugatirwako. Ate w'obuzuula togenda kwegomba kintu kirala kyonna wadde ku nsi oba mu ggulu. Wabula ogenda kwegomba kwagala kwe na kubeera wamu naye nga muwuliziganya. Kubanga Mukama waffe Yesu Kristo yazzaawo enkolagana ey'omuntu ne Katonda. Kakati Mwoyo Mutukuvu yaddaabiriza enkolagana eyo yagirabirira Mwoyo Mutukuvu. Ky'ova olaba buli kiseera kati okugeza w'osoma nga Galatians chapter 4 verse 19 Mukama waffe Yesu Kristo ayogera n'agamba ngenda kumala bbanga ki mu bulumi obwefaananyirizibwa obw'okuzaala era ngenda kumala bbanga ki okutuuka Kristo w'anazaalibwa munda mu ggwe ngenda kumala bbanga ki mu bulumi buno okutuuka Kristo w'aneeyoleka munda mu ggwe. Kati Yesu Kristo ayagala yeeyoleke mu ffe oyo yawulira eddoboozi lya Katonda oyo yalaba eby'omwoyo oyo yalwanyisa sitaani y'alina obusobozi. Kristo
yensonga lwaki alina okubeera munda muffe ffe naye netubeera kimu naye. Ebintu ebitugaana okuwulira eddoboozi lya Katonda obuteyawula ku bintu byansi netusigala nga twegomba bintu byansi, obutegeneza birowoozo byaffe neteekamu ebirowoozo ebikyamu, obutamunoonya, tulina okumanya nti buli muntu alina omunoonya paka lw'alimuzuula, era lw'olimuzuula olitegeera nti wali tononyera bwereere, era naye alinda alabe tumwagala kyenkana ki, omuntu amwagala kyenkana ki. Eddoboozi lya Katonda tewali bukodyo bwonna mbw'oba okola kino oba kiri, wabula lijja nga kya butonde nga bw'okula oba katugeze n'omera amannyo ne gajja oba kwegamba. Eddoboozi lya Katonda kya butonde, gwe kasita otambulira mu butuukirivu, ne weeyawula ku bintu by'ensi, ne weegendeza biki by'olowooza buli kiseera n'oba ng'oyagala okola ekyo ekiweesa Katonda ekitiibwa. Eddoboozi lya Katonda lijja buzimu mu butonde, otegeererawo nti kati ono Katonda yali mu kwogera, era otegeererawo kati kino kyendaba wamma kyekyomwoyo kya butonde. Sigamba nti oba waliwo ekintu kyonna omuntu kyolina okukola ekyenjawulo, wabula kijja buzi kya butonde, gwe ojjamu kiri mu mutima ekikyamu mu ndowooza munne, eryo lijja buzi ne lituula mu ggwe, mwoyo mutukuvu ajja buzi n'atuula mu ggwe. Watuula mu ggwe otegeera buli kimu, otegeera buli kimu, era w'okitegeera omanya nti walinga okimanyi naye ng'amaaso go ag'omwoyo teganaba kuzibula. W'okitegeera otegeera, olaba ng'ekintu ekyo wali okimanyi kuva dda nnyo, kubanga kye tulina okumanya ali yampuliriza, kye tulina okumanya ezo z'olaba emmunyeenye, ogwo gw'olaba omwezi, nazo nabyo kugamba byefaananyiriza ng'eno ensi gye tuliko, naye waliyo abantu nga ffe, naye ba mwoyo, naye abantu abo ab'omwoyo abali eyo ku mwezi n'ezo emmunyeenye zemulaba, bo ababuulira ekigambo kya Katonda be bamalayika baabwe, bamalayika abatambula nabo be bababuulira ekigambo kya Katonda, naye bababuulira ku eno ensi gye tulimu, era ne babagamba eno ensi gye tulimu waliyo okugezesebwa, waliyo omulabe akema, era babagamba nti ku eno ensi gye tulimu oyo asobola okuwangula olutalo olwo afuuka mwana wa Katonda, oyo awangula olutalo eno ku nsi afuuka mwana wa Katonda. Ebyo ebitonde ababala abali ku mwezi ne ku munyenyeze tulaba, bo bawulira nga kintu ky'amaanyi nnyo Katonda okwita omwana we, kuba bo teri mwana wa Katonda kwabo bonna abaliyo, wabula bitonde bye, era Mukama Katonda bamumanyi nga eyabatonda, naye singa taata singa ffe wano tukimanyi. Era bwe babeera eyo basaba Katonda ne bagamba nabo abawa olukusaba jjeno ku nsi bayite mu kugezesebwa, nabo bafuuke abaana ba Katonda, era bakyegomba nnyo kuba bamalayika baabwe babanyumiza, ne babagamba eno ku nsi tulina okugezesebwa, naye awangula okugezesebwa afuuka mwana wa Katonda, ekyo bakyegomba nnyo. Era bangi abanaaba mu mwoyo mujja kiraba Yesu Kristo agenda banyonyola buli kimu, ng'ate takunyonyola nga kwegamba wadde newankubadde ye Katonda waffe, naye ayogera nawe nga mukwano gwe, nga kwega nga mukwano gwo, ng'ali furi nga tolina wadde okutya. Katonda waffe waddala waddala waddala. Kati bangi abali ku nsi naffe twali myoyo, twali munda mu Katonda, era ne tumusaba tujje eno ku nsi nga bamaze otubuulira nti mazima eno ku nsi we tugezesebwa tugenda kuba bawanguzi, era ffe kennyini ne tukiziganya tujje eno ku nsi. Y'ensonga lwaki Katonda ayogera n'agamba nakumanya nga tonnabeera mu lubuto. Kitegeeza mwamanyigana, mwayogera naye kuba twali munda mu Katonda. Kati ky'ova olaba ayagala tuddeyo eri ewaffe gye twali munda mu ye, tubeere omuntu omu. Buli muntu nga kino omu alina okusasula omuwendo ogw'okumanya Katonda. Buli muntu nga kino omu alina okusasula omuwendo gwe nga kino omu okumanya Katonda, okuba n'enkolagana. Buli muntu alina okuba n'enkolagana ne Mukama waffe Yesu Kristo, kuba atwagala nnyo. Tulina okwagala Katonda okusinga ekintu ekirala kyonna. Okwagala ekintu ekirala kyonna ennyo okusinga Katonda kiba kibi, era tuba twonoonye. Yekka gwe tulina okusooka okwagala, olwo ne twongerako abantu abalala bonna oba ekintu ekirala. Naye okwagala kwaffe kwonna kulina kugwera ku ye, tulina kusinga kwagala ye, kuba ye atatuvaamu, ye atatwerabira.
wano ku nsi twagala nnyo bazadde baffe era tubawa ekitiibwa era kintu kirungi nnyo. Naye tulabyeko ebiseera nga bazadde baffe bazadde b'abamu ng'omuzadde akola ekitasuubirwa eri omwana we, nga oluusi waliwo ekiyingidde muzadde oyo mutima gwe ne kimukyusa, kati ye Katonda waffe takyuka, ebiseera byonna abeera atwagala emirembe gyonna. Bw'ona amanya Katonda ogenda kwawula wakati w'okusaba n'okwogera obwogeza ebigambo. Kuba bwe tuba tetunnamanya Katonda, osobola okubeera awo n'oyogera ebigambo n'oyogera ebigambo naye nga mazima tosaba, ng'era tuli mu kwogera na Katonda ng'oyogera bwogeza ebigambo byo. Newe omala okufuuka omuntu ow'omwoyo, osobola okusaba nga tolina kigambo ky'oyogedde. N'osaba Katonda n'addamu kugamba n'oba musanyufu naye nga tolina kigambo ky'oyisizza kifulumye mu kamwa wadde akulinanye n'akiwulira. Kubanga oyiga okusaba mu mwoyo, oyiga okusaba mu mwoyo ne mazima, oba otegedde nti ebigambo byogera mu ndowooza yo Katonda abiwuliriza era n'akuddamu. Tulina okumanya Mukama waffe Katonda waffe eyatonda eggulu n'ensi, tumumanye nga bw'ali, tumanye nti ayagala butuukirivu mu bintu byonna byonna, ayagala butuukirivu. Kati okugeza, singa mbuulira ekigambo kya Katonda ne mbuulira enjiri, nawe ali eyo ampuliriza nawe n'obuulira enjiri n'okola n'ekirala, naye ne sitatambulira mu butuukirivu, mba sijja genda mu ggulu. Naye empeera yange ey'okubuulira enjiri ebeerayo, naye sigendayo kuginona kuba mba singidde mu ggulu, kuba mba sitambulidde mu butuukirivu. Kati w'ekiro wekiri, wano ku nsi w'oba olina ekirungi ky'okoze, empeera yaki ebeerayo mu ggulu. Era y'ensonga lwaki engoye nnyingi ezimasamasa ziri mu ggulu n'engule bannannyinizo bangi tebagendagendayo ku binona, bigenda kusigalayo. Naye nga baakola ebintu ebirungi ku nsi, naye olw'obutatambulira mu butuukirivu nga tebagenze mu ggulu, ebintu ebyo newankubadde empeera zaabwe bisigaleyo, baleme bisanga, baleme gendayo. Kuba olina okusooka okukolera okuyingira mu ggulu, olw'osanga empeera yo Katonda gye yakuteekerateekera mu ggulu. Obutuukirivu bwa buli kinnoomu, Mukama tagenda gamba nti pasita gundi oba omusumba gundi aliwa, abantu be yabuulira mu kyaki be baliwa, wabula Mukama atunula obutuukirivu bwa buli kinnoomu buli omu. Y'ensonga lwaki newankubadde ffe ku nsi twogera kino ne twogera kiri, Katonda atunuulira obutuukirivu bwa buli muntu yenna, era ye kye kimu ku bintu ebisinga obukulu, obutuukirivu n'okwagala okuli mu mutima gw'omuntu. Kuba okwagala ye Katonda, ate okwagala mu mwoyo kulina amaanyi wano ku nsi ge tutalowoozanga nako. Okwagala kuba mu mwoyo w'okolera omuntu ekintu ekirungi nga kivudde mu mutima gwo. Wano ku nsi katube nga tulaba kabadde kantu katono katya, naye ng'okajje mu mutima nga tolina ekigendererwa kyonna, naye nga okakozera wakwagala kwa Katonda mu mwoyo, ekintu ekyo kirimu okwagala. Ekitangala kiri kyakayakana n'okusinga enjuba, kiva mu mutima gwo ne kyakayakana ne kigenda ne kyaka eri abantu abakwetolodde, n'oyo gw'okoledde ekirungi ekitangala ekyo ne kimutomera, ne kitomera n'omulala naye gwakwata mu ngalo ne gwasanze, ne kigenda ne kibuna ensi yonna. Ky'ova olaba okwagala, bangi bwe bajja kuva mu nsi eno bategeere Mukama, banyumye naye batule ne Katonda, abalage ebintu bye baakola ku nsi, beewuunye amaanyi agali mu kwagala, bejjuse bagambe kale oba singa nakola nga kwagala kwokka mu nsi nendaga abantu okwagala, balabe nga obuntu obwalinga ng'obutono ate kati by'ebintu ebisinga obunene ng'olwo bali mu ggulu, nga Katonda abalaga nti olaba omuntu ono omulaga okwagala, n'ekyo kyali kitangaala, kyajja ne kimutomera ne kimuwa obukuumi, n'omuntu omu gwe yayogera naye kyamumalako ebbanga lyonna obulamu bwe bwonna, g'emaanyi agali mu kwagala. Ffe akantu ke tulaba ng'akatono, okwagala, okwagala. Mukama ffe yatugamba yagala muliraanwo nga bwe weeyagala, nga nawe weeyagaliza, naye bw'oba omwagaliza, twagale Mukama Katonda waffe n'omutima gwaffe gwonna, tutambule lwa kukkiriza. Si lw'ebyo bye tulaba, togoberera kintu kya mulala, oba olaba nti kikujja ku Katonda. Waliyo omuntu ayinza okuwulira ebigambo bino nga tuwulira kati, waliwo omuntu ayinza okubeerayo ng'awulira ebigambo bino nga mbuulira ekigambo kino, nga katugeze batudde nga babiri, naye omu ng'awulira ekigambo kikwata ku mutima gwe, naye omulala ng'alaba nga nze aleekaana ebintu ebitategeerekeka, ng'era ajjako omubiwulira yajjakoma okuwulira obusungu ng'agamba ye lwaki tebajjako ebintu bino ebitategeerekeka.
kati yensonga lwaki gwe olina okuwuliriza ekyo ekiri mu mutima gwo, kubanga tomanyi ki kiri munda mu gwe, tomanyi kiri munda mu neighborwo, kubanga tomanyi, kubanga Ephesians chapter 6 verse 12 etulaga nti abalabe baffe gy'emyoyo gye gyetalaba. Kati singa omwoyo gwo gw'otasobola kulana maaso gwo gubeera mu muliraanwo, ye n'akuleetera okukola ekintu ky'otayagadde kukola, wuliriza ekiri mu mutima gwo. Olowooza Mukama Katonda mu mutima gwo ayagala okukola ki? Olowooza ye Mukama ayagala okukola ki? Beera ng'owuliriza ekiri mu mutima gwo. Gana amaaso gaffe ag'oku nsi bw'oba tolaba mwoyo tegalina mugaso, muganda wange, kubanga omulabe sitaani buli kintu ekiri ku nsi sitaani ayagala kifuule kibe nga kyesulise, buli kintu kibe nga kidda amabega si maaso. Y'ensonga lwaki ne mubwakabaka bwa sitaani bungi abaliyo batambuza mitwe, kuba ayagala buli kintu nga kyesulise. Abalala batambula badda amabega, nibo baba bagenze wa sitaani babagamba tambula kyenyi, tambula ng'odda amabega, kuba ebintu bya sitaani bidda amabega. Kati n'ebintu ebiri ku nsi kuno nga bw'olaba we bakyusa essaawa ne bagamba akalimi we katunula mu bbiri ezo ziba munaana, naye ng'amaaso go galaba nti akalimi katunudde mu bbiri ne bagamba ye kati ezo ziba munaana, kati naffe ne tukkiriza, naye nga mutima gwo gamba ye naye ate ng'akalimi katunudde mu bbiri. Oluvannyuma n'ogwa waayi kankireke bwe kityo. Sitaani bw'atyo wakoze ebintu by'oku nsi. Ekifo ky'okutuyigiriza Katonda sitaani ataddewo eddiini ku maaso nga wetulaba eddiini tugamba era kati bino bya Katonda, naye nga ekiri emabega tebagenda kukubuulira kumanya ddoboozi lya Katonda wo, tebagenda kukubuulira ngeri gy'omuwulira ddoboozi lye naawe ngeri gy'ogera naye kuba nankolagana naye, olwo bakulumbe mu mwoyo nga n'abakulumba tobalaba. Omuntu yennyini gw'otunuulidde gw'okkirizaamu sitaani akozesa oyo yennyini, kati ye sitaani ye adde eri aseke. Kyovula Mukama waffe Yesu Kristo Bayibuli eyogera ne Mukama waffe yennyini yayogera n'agamba yajja bamuzibe balabe, ate ababadde balaba bafuke bamuzibe. Kati omuntu atategedde bulungi kya mwoyo ayinza okugamba ye Mukama waffe kiki yategeeza, ate bamuzibe balabe, ate abadde abalaba ate bafuke bamuzibe. Ensi eno omulabe sitaani yagikyusakyusa, kye tulowooza si bwe kiri. Y'ensonga lwaki tetulina kukkiriza mu ndowooza zaffe ne mu maaso gaffe gano ag'oku nsi. Olina okuwuliriza Mukama ky'agamba mu mutima gwo, olina okuwuliriza Mukama ky'agamba mu mutima, olina okutambulira mu butuukirivu muganda wange. Oba oyagala okugenda mu ggulu, ne bw'oba oyagala kubeera obwezi mu kkanisa ng'oli omu ku bantu abajja ne basaba, ojja kukikola ekyo era bangi bajja kukulaba, bajja kumanya nti oli omu ku basaba, oli omu ku baweereza mu kkanisa, oli omu ku bantu be bamanyi ku kyalo ng'abalokole, oli omu ku mikwano gye bamanyi n'omusumba akumanya, oba olina mu kwaya oba obuulira byalo ku byalo, naye nga mu ggulu tebakumanyi. Naye ng'oyagala omanyike mu ggulu mu mwoyo bakumanye, ne sitaani gyali ategeere nti oyo mukyala wa Katonda, oyo musajja wa Katonda. Munnange olina okusinza Katonda mwoyo n'emazima, olina okutambulira mu butuukirivu gwe nga gwe. Katonda wanaba kukyalira tagenda kulinda nga mutudde omu ne famire yo banga muli ne musumbawo, ye ajja kulaba obwesigwa mu mutima gwo, ajja ayogere naawe nga kinnoomu, akunnyonnyola ebirala kuba ye musomesa waffe. Era n'ekigambo kino kye tukubuulira, nze ayogera si nze mubuulizi omutuufu, aa omubuulizi omutuufu ye mwoyo wa Katonda, ye mwoyo mutukuvu ali munda mu mutima gwo. We mmala okubuulira bino yabikuddiramu nagga mu lulimi lw'otegeera omutima gwo ne gutegeera omwoyo gwo, yakuddiramu n'agamba ekintu kino kituufu, ekintu kino kola bw'oti, kati gwe n'akwawulirawo, oyo ye mubuulizi. Era ky'ova olaba oyo kyagaanye ebiseera ebisinga era tokitwala, kubanga ye mubuulizi. Kati oyo sitaani gw'ayagala okuggyawo, oyo mubuulizi ali munda mu gwe mwoyo mutukuvu, ye sitaani atuulewo owakane ogene n'endowooza yo, olwo sitaani abbe ate azikirize. Buli Katonda ky'ayagala ekiweesa Katonda ekitiibwa ffekyo kye tulina okukola. Buli kiseera tulina okuba nga twebuuza kati Mukama waffe Yesu Kristo ayagala nkole ki mu kaseera kano, ayagala njogere ki. Olwo mwoyo mutukuvu oli ali munda mu ggwe ajja kukulaga ekyokkola, ajja kukulaga ekkubo ery'okukwata mu mbeera yonna. Y'ensonga lwaki sitaani ayagala aleeta okutya, okweraliikirira, okubuusabuusa, olwo ofuna obulwe obudde obuwuliriza mwoyo mutukuvu ali munda mu ggwe eddoboozi, ekkubo ly'agala okukulaga nti kwata wano, kwata wano,
olw'okuba gy'okoma okuba n'okutya okweraliikirira enkya ogenda kulya ki, omwezi ogujja gunaabeera gutya, omwaka ogujja abaana banaabeera batya, ennyumba onaagisasula otya, ebyo gy'okoma birowoozaako. Sitaani ng'amanya tosobola kudda awo ate kufumiitiriza ku Mwoyo Mutukuvu ali mundamu gwe kikyagamba kukola. Tujjukire Mukama waffe Yesu Kristo bw'atuwa omwoyo gwe, aba atuwadde n'amaanyi, naye naffe tulina omunoonya mu mazima ne mu mwoyo. Tujjukire ayogera n'agamba abo abasinzaka abo abakulemberwa Mwoyo Mutukuvu be baana ba Katonda. Romans 8:14, abo abakulemberwa Mwoyo Mutukuvu be baana ba Katonda. Romans 8:9, oyo atalina Mwoyo Mutukuvu oyo si wa Kristo. Ekiri mu Romans 8:9, Mwoyo Mutukuvu yateeka okwagala n'okuyaayaana mu mutima gwo, mu mitima gyaffe twagale Katonda era tubeere nga twagala okuwulira ebikwata Katonda, oyo yaba Mwoyo Mutukuvu. Ate omwoyo w'omulabe Sitaani era yaleetera n'abalala okubanga tayagala kuwulira kigambo kya Katonda. Olukyuliriza alabanga ebintu ebitalina mulamwa ebitategereka n'abijja nako n'abivaako, nga Sitaani akimanyi nti omuntu oyo agenda ekitangaala ekituufu kigenda kuzuukuka munda mu ye. Y'ensonga lwaki olina okuwuliriza ggwe Katonda kikyagamba munda mu mutima gwo. Awatali Kristo tewali kye tusobola kukola wano ku nsi. Awatali Kristo kuba buli kye tulina ye yakituwa, buli kye tulina ye yakituwa. Katwetaaga ye, awatali ye tetulina kye tuli. Buli omu alina okulongoosa ennyumba ye, ntegeeza omutima gwaffe. Buli omu alina okulongoosa omutima gwe, buli omu buli omu. Buli omu alina okulongoosa omutima gwe ajjemu ekibi. Mwoyo Mutukuvu tajja wali kibi, tajja wali kikyamu. Ate Mukama atulabula n'atuwa amagezi. Okugeza tusoma mu kitabo kya James chapter 4 verse 7. James 4:7, watugamba nti resist the devil and he will flee. Fetwe wale Sitaani ajja genda. Kwegamba ekirowoozo ekyammwe kiba kizze kigobe mu linnya lya Yesu Kristo, era mu ndowooza yo gwe kigobemu uyogerera mu mutima gwo ng'okigoba mu linnya lya Yesu Kristo, tojja kutegeera gye kiraze. Naye bw'oba nga si ekyo, iffe tetulina busobozi bugoba birowoozo bikyamu na bijja mu mitima gyaffe, wabula gwe kigobe mu linnya lya Yesu Kristo kijja genda. Olwo kijja kwikwana ne muli okuyiga nti ekitegeeza ebintu by'omwoyo birayika bibeerawo ebiti muli mu mutima gwange njogera ekintu ne kibaawo. Kuba ffe tutaafeeyo nga tutambula olw'ekyo kye tulaba, tugenda kutambulira mu bantu ba Sitaani, ye nga w'omutuukako wano museka naye ng'alina by'alaamiriza gwe by'otamanyi. Kati ye Sitaani n'akulumba nga gwe tolina ky'omanyi wadde wadde. Y'ensonga lwaki buli essaawa yonna webikka omusaayi gwa Yesu Kristo naawe n'obeera mu bantu wadde tobamanyi, mutima gwo gamba nti nebika omusaayi gwa Yesu Kristo. Ntwala obuyinza mu kifo kino kyonna eri amaanyi ga Sitaani, kuba ba Sitaani bwe bakola ye wajja mu kifo atwala obuyinza awo wonna mu kitundu wonna. Kati abalanga tebalina kye bamanyi, banyumya, baseka, ye natta nabba nazikiriza, abantu bagenda okuvaawo ng'ebirwadde bibaluma, bagenda okuvaawo nga bafuna bubenje, bagenda okuvaawo bafuna mawulire mabi, nga tebayinza wadde bikwataganya nti kirabika oba waliwo ekikyamu kyonna. Y'ensonga lwaki tulina okutwala obuyinza, ffe tuli bantu ba mwoyo, tuli balwanyi ba mwoyo. Ekituufu bangi waliwo abamu, okugeza omuntu ayinza okubanywa mwenge n'agamba ye n'agamba ye asubira Katonda amanyi lwaki anywa omwenge. Tetulina kubeera na bintu ebityo. Kola kintu kikyamu, omutima gukulaze kikyamu, Mwoyo Mutukuvu akulumiriza kikyamu, ate n'ogamba nze Katonda amanyi lwaki nkola kino. Ekintu ky'olaba nti kikyamu, omutima gukulaze kikyamu, naye n'ogamba oli ye amanyi lwaki akola ekintu bwe kiti. Ekintu ekyo n'okyogera muganda wange, naye ye Katonda kikyagamba era gwe kikyagambako. Toolereza muntu akola kintu kikyamu nga mu mutima gwo kimanyi ddala kikyamu, kuba Yesu Kristo yatugamba aba abagoberezi be ensi egenda balabira ku kwagala kubalina eri muliraanwa waabwe. Era Mukama waffe Yesu Kristo yagamba n'abo abatali babe ensi egenda balabira ku bikolwa byabwe ebikolwa. Kati ffe oluusi tuwuliriza bye boogera bangi, naye ebikolwa wetugenda balabira, ebikolwa wetugenda balabira, ebikolwa byabwe biweesa Katonda ekitiibwa? Kati tokkiriza Sitaani kuleetera kwolereza kintu kibi,
kyomanyi kibi, wabula oyo akikola musabire, mubiko omusayi gwa Yesu Kristo, kuba Mukama yatuwa obusobozi, Mukama ajja amusumulule amuggye mu kintu ekyo, wabula tomuzzaamu maanyi n'ogamba oyo ye amanyi lwaki akola ekintu bwe kiti. N'ekintu ky'omanyi muganda wange ekitasaanidde mu maaso ga Katonda, ekitaweesa Katonda kitiibwa. Ekintu kisoboka okubaawo omuntu gwe awuliriza, olunaku lusobola okukya n'ozuukuka nga w'obadde weebase nga weebase mu buliri, n'ozuuka nga wakwetoolodde oli wantu walala, wajjudde omuliro, nga oli mu nsi ndala ejjudde omuliro, owulira akwegamba nga womanyi we banayokya ebintu ebisiridde, nga kwe kunyiriza kw'owulira awooli, ng'olengera omuliro, olengera okukaaba, so nga gweno wasuze mu nnyumba ku kitanda kyo, naye n'ozuuka ng'oli wekka, tolaba muntu yenna, ogezaako okuyita ab'omu nnyumba, owulira miranga, olengera dimoni, era obwongo obuddukirawo n'ogamba ndabika ne muheero. Ogenda okujjukira ogamba kanfukamire ensabe, dimoni nejja esobola okujja mu maaso go n'egamba okijjukidde obudde buyise, tokyali ku bulamu bw'ensi, ng'eno ku nsi wafudde, naye gwe ng'eri ozuukuse, so ng'eno ku nsi bamanyi kati osirise, tebamanyi oba oli ludda wa, wabula ng'eno bali mugamba ndooza Katonda watu walabika wageze, ndooza kino na kino buli omu ngaayogera kye, naye nga gw'ozuukukidde eri. Ate oba wakatuukayo dimoni ezimu zikulaga mikwano gye ne baganda bo, mikwano gyo baani, bwe babaayo mu muliro mu geyena babakulaga nga bababonyaabonya nga bakaaba nga baddala ng'obalabako, era muli mutima gwo owulira ennyiike, owulira okwejjusa, owulira okuswala, kuba oba ogamba n'ekigambo mbadde nga nkiwulira, naye nga tojjukira ng'osuubira okyali ku nsi emyaka mingi. Kisoboka okuzuukuka bw'otyo ng'oli mu kifo kirala. Y'ensonga lwaki buli kiseera weenenye ng'okijja mutima gwo ge Mukama, nsonyiwa, ntambulidde makubo amakyamu, mpaka kiso kuddamu ntambulire ku kkubo lyo, nkulembera, njakuliza eddoboozi lya mwoyo wo ali mu mutima gwange, ndage kituufu eky'okukola ku buli kiseera, mpa obusobozi neeyawule ku bantu abo abantwala mu makubo amakyamu. Mukama bakuume, baagala nnyo, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yayogera, yagamba agenza otutegekera ebifo ebirungi, mazima ali yawuliriza. Mukama waffe ebifo yabitegeka era byaggwa dda, birungi biyitirivu, buli omu okusinziira ku bikolwa bye ebirungi bye yakola ku nsi, ebikolwa eby'okwagala era bye birungi ebikuteekeddwateekeddwa. Ekifo gye kiri yakitegeka, kyaggwa dda. Enteekateeka ez'okwaniriza abanaava eno zaggwa dda, wabula bonna balindiridde. Malayika bonna batunuulira Mukama waffe Yesu Kristo balinda ekiddako. Bamanyi essaawa yonna agenda bagamba eno essaawa, naye ate ye mugumiikiriza bambi, tayagala tugende mu muliro, kuba alaba embeera y'emitima bangi gye balimu ku nsi. Beera omu ku abo abagenda okusalawo, ove mu kibi, weenenye gwe nga ggwe, empeera yo gy'eri, era oliba mujulizi nti byonna ebyayogerwa tebyali bya bulimba. Mukama waffe Yesu Kristo wa ddala, Mwoyo Mutukuvu wa ddala, akwagala nnyo, ate ne Sitaani naye gy'ali wa ddala, era ayagala omwoyo gwo, era mumalirivu okukola kyonna kyonna, era n'okukozesa omuntu yenna kaabaani okulaba nti atwala omwoyo gwo mu muliro. Sinza Mukama Katonda, omunoonyo ojja muzuula. Tononya byamagero, kuba ebyamagero tebigenda kuyamba, bijja kuyamba okuyimusa okukkiriza kwo, bijja kuyamba okukyusa embeera yo. Naye ate omulabe Sitaani naye ajjidde mu byamagero, kuba kimanyi bangi baagala kulaba nga bakozesa amaaso gaabwe gano ag'oku nsi, ag'omubiri, bangi baagala kulaba olwo bakkirize. Kati Sitaani alina ebintu bingi nnyo byajjo bbalaga, naye abbe ate nga tebakugambye kwenenya, tebakugambye kutambulira mu butuukirivu, tebakugambye kuva mu kibi, so ng'ekibi kye kyaneza Sitaani munda mu ggwe. Mukama bakuume, baagala nnyo. Yesu Kristo y'asinga okubaagala, nze sina kye ndi wabula ye abaagala nnyo.